Mubaka wafulumizo linakora lero, saba minister we gwangeli ya Poland Matiosz Morwiowski, talambulude ku lunaku lutuufu, lwebagenda okutwala okusaba kuno eri Germany, ku nsonga ez'okuba olukusa, olw'okusindika tanki ennwanyi enkola ya Germany mu Ukraine, ezimanyiddwa nga Leopard tanks. Mu kwogera kwe, saba minister Matiosz agambye nti bagenda kusaba Germany olukusa wabula singa egaana yo Poland ne TFTF okujeema esindike tanka zino ziyambeko Ukraine mu lutalo kulwayo awatali kutya kwonna. Kinajjukirwa nti okuva Russia we yasalawo n'erumba Ukraine mu mwaka ogwedde ogwa 2022 ng'ennaku z'omwezi 24 mu mwezi ogwokubiri amawanga nkumugazi gavaayo nga gawa Ukraine obuyambi obw'enjawulo. Bwe yalinga yogerako mu parliament nga Russia yakalumba eggwanga erya Ukraine, Chancellor wa German Olaf Scholz yavaayo n'ategeeza nga bwe yali agenda okusaasaanya ensimbi eziri mu buwumbi 18 obwa ddoola ng'addaabiriza ebyokulwanyisa bya Germany bituuke ku mutindo awo nno alyoka abiweereze Ukraine bigiyambeko mu lutalo wabula we butuukidde olunaku olwaleero nga Germany teweerezangako kyakulwanyisa kyonna mu Ukraine. Abatunuulizi b'ensonga zino abamu bagamba nti Olaf Scholz yandiba ng'alemererwa okutuukiriza ekisuubizo kye nti kuba buli bamugamba ku nsonga z'okusindikira Ukraine ebyokulwanyisa nga yeesikamu. Amawanga ga Bulaaya wamu ne America gazze nga gasaba Germany okuweereza tanki ennwanyi eza Leopard 2 mu Ukraine oba si kyo ekkiriza amawanga amalala agalina tanka zino gaziweereze mu Ukraine. Abakugu bateebereza nti tanka za Leopard enkola ya Germany eziri mu 12 ze ziri mu mawanga 13 aga Bulaaya era nga bakakasa nti singa ezimu ku zo ziweerezebwa mu Ukraine zandigiyambirako ddala mu kulwana olutalo. Babakulu mu gavumenti ya Germany bagamba nti Germany yakukkiriza okusindika tanka zino mu Ukraine singa ne America ekkiriza okuweereza ezimu ku tanka zaayo mu Kyiv. Ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde, amawanga g'obuvanjuba gaakula olukiiko ng'olukiiko luno lwali lugendereddwamu okutegeeza Germany okukkiriza eweereza ettanka mu Ukraine wabula olukiiko luno lwatuuka kuggwa nga Germany tesazeewo ku nsonga eno. Annalena Baerbock nga ye minisita w'ensonga z'ebweru wa Germany bw'abadde ng'ayogerako eri bannamawulire olunaku olwaleero ategeezezza nti Poland tennaba kuvaayo kusaba Germany kugikkiriza kusindika tanka za Leopard z'erina eri Ukraine era ono ayongeddeko nti singa evaayo n'ebasaba nti bo tebajja kuyimirira mu makubo gaayo.